ate etuuka Beene mwana wa Muteesa amaze okubukala. Gye tugenda kati kutandika kulaba ddiba muganda wange, era ng'ekitiibwa kya Buganda ogenda kuba ng'okifuna bulungi nnyo, oluyimba lw'eggwanga. Ensonga ate awo ne Kandanda agenda okukulemberwamu omukulu Lucky Kasaarirwe, Mbabali Samuel ne Lorenzi Sharifu, babe nga ate bakola ogwabwe ogwabaleese okuba nga ate bagujjako akawo wano. Gwe muganda wange ali ku BBS Terefayina. Katikkiro Mukuuma Nnabula Munnabuddu Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga alambula wano ennyiriri za ttiimu zombi. Ali ku ttiimu ey'essaza erya Buddu. Ebigambo by'abagamba awo tebyekweka, abagamba mukireete, it is coming home, abagamba mukitwaleko e Buddu olw'ensonga nti Katikkiro Munnabuddu ateekwekerera ssaza lye. Essa